kati abazeeyi amagezi gabagamba olw'emyaka gyabwe gye bayina bakuze bawangadde yaliwo obote 1 yaliwo obote 2 alowooza alina kyali ku Allah kwe kwekola bye yeekola byonna ebyo ng'alowooza ali mugamba Allah nti ndi muntu mukulu. Allah talina bwetaavu ku myaka gya muntu. Nkugambye amazambi gasobola okubeera mu nsi nga gwe wafuuka ensonga yaago. N'obuluŋŋamu busobola okutambula mu famire nga buli mu myaka 10 emabega naye nga mulina jjajja wammwe yali omujungute. Era bangi abasinga abalona essola ze musaala si lwakuba nti wasoma nnyo wagenda okuzaalibwa nga taata waasaala. Essola gy'oliko sola yani olabye bulungamu obwo kati n'amazambi gano agatambula agaliwo nga bw'oganoonya ensibuko yaago bazeeyi amaziga gano mukyagasasulira. Gwe toba ng'obwamalaaya gwe bagambeko nti obwamalaaya bwa mulembe guno obwamalaaya bwa bazeeyi bakitaffe bajjajjaffe bonna bwe mulaba butambula obwamalaaya obususse obwo basajja babenvi baali si bangu okumanya ezambi lyo baalina fuya ne baliwewula bati ne batuuka n'okulangirira mu bongo omalaaya omulungi bamuyita omuzira bakuwaana mu lujjudde. Omuzira buuza ku bantu gwe bayita omuzira mwenzi atonnya era bwe walwalanga ng'otonnya ng'ente ndaga nti muganda waffe yalwadde obulwadde bw'abazira bakuwaana bakuleetera egguma ozimbe omenye nti oli mwenzi. Babajjanjaba ng'obasinga n'abazeeyi nga 8 abantu babajjanjaba ki bulwadde bwa bwenzi nziku naye nga beebuuzaako ku makya omu ku omu muzira munnange wasuze bulungi evo kyomugamba nti malaaya munnange olimu otya naye nga mugamba muzira amuzzeemu amaanyi okwo mulwadde bwabwe muzeeye gwabwe. Emirembe eginajja emyaka nga 7 okuva kati nga tukyasasulira amaziga g'obwenzi bw'abazeeyi bwe batandika okumanya mu bwenzi baali wala. Allah aya gyaleeta ng'akulaga obuzibu obuli ku bwenzi nga tikimugaana kuzaala mwana wa neiba ayina akulaga nti ayita abakulu banne abali mu abo bakole ebbaluwa ga muntwalire ebbaluwa ow'amayumba 10 mugambe nti gunsinze owakamaadi nyina w'abaana 2 bonna balongo ataddeko omukono agisula ekisaana yewaddeko obujulizi ku bwenzi. Bwe baalabanga binaatambula ku kyalo binaatambula nga bafuna omutamiiva muwa ssente aga nti ogera ssaawa 8 gwe ng'obyasa ng'ayogera kasasiro yenna bwali bwenzi. Ababoola be yabangamu ne ssente yatwalanga mukazi wa muka munne ku bwereere oba atunda amafuta ku kyalo oba mu chairmani oba ani nga kusanga ne mukazi waawo otaye wange naye baka bwammwe ayita mukazi nga ayita muwala we mukazi n'ayambala gomasi n'agenda n'amugamba ekigambo atamwekwekeredde tonto osobola okunzaalirayoko yamaliza nga afunye olubuto. Mwe baayina ensi abasajja bakulu ng'ate n'omulumba era ng'agenda wa mukulu munne kati obwenzi bw'emabega ddala. Zino engoye ez'obwononefu ze mulaba abaana be bambala ebipale ebitategeerekeka ebyo ebipale bazeeyi baabitandika bajjajja mwezi envi balina bibbeero bibbolobotomu byali byabwononefu kugenda mu kiraabu kuzunga byazze eggulo ebipale byabaludde nabyo be batandika kawunda suuti wano ng'oli avaanulaba omuzeeyi ku kyalo nokkira lwe muzeeyi enviiri zemulaba abakazi mu saaluuni mwe mwatandise be batandika enviiri z'okujagalala ezo bateekamu amanda mu mutwe n'azookya ne zimyuka nobasinga nga basimbye layini pulezidenti agenda kujja Idi Amini bagenda kuyimba twalyako bye twalya ebyasigala byaba musaayi muto n'envi. Kati ennyimba n'obwononefu bavudde wala omulembe gukyasasulira obwononefu obwo. Obubbi bwaliwo era bakunyumiza mu mwanyi nga bazibbanga nga bazeta mu ggendo bayite Masaka nga amasasu weegali naye nga balina obubbi bwabwe n'atuke Tanzania n'atuke Kenya ebyo byaggulo.
kati Allah kyanyumya Maryam alayhi salam bwe bamuwalaawala n'omwana mbw azadde omwana w'obwenzi yamala kujuliza bazadde be mabega kyegamba nti bwaba yakalungi ng'omuzeeyi yakakola katambula mu maaso kalina gye kakoma eyo bwe wabaayo ekibi nga kyakolebwa abasajja bakulu tukisasulira emyaka egitagambika omwana Maryamu azadde omwana bamugamba obwenzi yajuliza famire yagamba ya ukhta Haruna muganda wange Haruna ma kana abuki mura'a sawin wa ma kanat ummuki bagiya famire yaffe ogimanyi okuva emagamba Imran teri wadde maama yali ayenze nange sobola kwenda kusoza famire olaba yewanza famire nobawo famire nga yali mpemu nga baali bawemula nnyo nga bano aboogera ebigambo ebitambadde ne bwe ginaba emyaka 5 omwana we ali bajja ku mukolo oli kisimattuka omwogezi omwana w'omuwemu yakatuuka muwe entebe olaba bakiziza myaka emeka egyo kati n'ekirungi kisigala kirondoola kikuyambe mu maaso nga n'ekibi bwe kijja kitambula kitukose mu maaso ezzambi eritali lyabazeeyi bisiyaga bisi byabwe ne gonna agasinga amazambi ge mulabawo gonna amazambi gaabwe tuli mu kusasulira ekibi kyabwe n'omukulembeze ono aliko waabwe gwamulonda yajja bali myaka gyegimuli gimu gye gibavubuka bwe baatuula amagezi gaabwe ne gabaga mugoba amiini muleete ono era ne bagoba oli ne baleeta aliwa tubonyabonya myaka 3 emeka bo baseka kati Allah mugumiikirize mu mabaga abagala entebe mugumiikirize Allah ne bw'anaamutuusa mu maaso n'amwongera emyaka 10 emeka ekyo mukigumiikirize kubanga emyaka 3 bw'ogwongera omuzeeyi oyo n'ogwongera bakitaffe nga bafaanana bajja kuba tebakyalaba olwo tukulembera abatalaba egyo emyaka 3 bw'ogibongera n'ogyongera bakitaffe n'ogyongera n'oyo akyali ku ntebe emyaka eyo ejja kuba tekyatambula olwo tukulembera abatatambula egyo emyaka ejja kuba tekyasobola kwogera bulungi nga ne bakitaffe tebasobola kwogera tukulembera abatoogera naye nga naye waabwe nekkomo ku bisanja baali mujjirako kati ebirungi abaana basigala babifunamu okugenda mu maaso awatagambika n'ebibi ebika by'amaziga era tusigala tubitambuliramu olwabo Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba ayisa omuzeeyi yenna ku lunaku luli tagenda kutunuulira nviize agenda kutunuulira bibalabi wa in kaana lahu hasanu bwalijja mu myaka gy'envi ng'ebimutambulirako emabega biwooma ojja kuba wangudde bwe birijja nga bibi ne bwali baafudde ku kikumu ameka bijja kuba bika by'amaziga ey'omusaa olunaku olwo lugenda kubaako okusasula amabanja yawumu ddiini bakukunya nebyeweerabira nowabawo amabanja nga Allah gagenda okuyimirirawo ye nga ye ajja gakumalire nga manene gy'oli togenda kugasobola nga yennyini agenda kujja olw'ekisa kye ayimirire mu mabanja ago weegali era mu bintu by'obwongo otya lwe lunaku lwagenda okwatula ekigambo nti olwali mugenda kusasula amabanja kubanga yawumusaa buli lunaku luyina ebyalwo lwenkanankana emitwalo 5 esingodde naye buli lunaku lwowulira luyina ebyalwo balangire nti olw'emmande olw'enkya mugenda mutandika kusasula amabanja bakuleete mu famire yo nga muli obukadde 7 famire yammwe abava mu mukadde gw'otaalaba mwenna famire nga muli obukadde meka 7 naye nga mu famire yewammwe teri n'omu yali asse ku muntu nga gwe wekka yafa nga olina emyaka 6 gwatta abantu 3 mu famire y'abantu obukadde meka gwe wekka gwatta ku bantu daga Sulaiman Kibuye ganti labbaika mwagizi wa Chelsea nti labbaika jangu wano mu famire yonna gwe chairman w'abatemu famire yonna y'abantu omukadde 7 daga nti olunaku bwe ruti wali okola ku KCCA n'okwata omukadde myaka 8
ne bamutwala ku steholo bamutwala ekitalya bwatuuka ekitale yalina siriimu tiyagenda nampekeze gyali emyezi egyo mukadde oyo naafa mukadde oyo gwe wamutta gete Allah mujjukidde yagenda nti alaka udhur ogenda kusasula baleeta omuwala wa siniya ffe gwajjamu olubuto myezi 6 yagenda nti olina omwana gwali ogenda okutta n'olubuto omujjukira mugete Allah mumanyi yakaddawa yagenda olina omuwala gwayendako omwana oyo n'omuwa empeke omwana oyo yafa ddayo ewaabwe tuwamanya naye gwe wamutta mu famire yeewammwe gwe kyeyamaani w'abatemu baleeta abantu bewatta yagala olunaku lwakusasula amabanja ganagamu togamanyi yagala tugenda kusasula Allah ajjukanye n'ebintu famire ze bitamanya waliwo ebintu ebimu ebikolebwa nga ne famire yo tebimanyi bibyo nga ggwe era abaana abakuba obutayimbwa abatemula abantu famire zaabwe tezimanyi bulumi mwana oyo bwatuusa ku bantu abo nekuba mwaka faanani omwana omuteekamu omwana wa P5 n'omukuba emisumaali 6 mutujjanyi 6 oba omwana wa booda omuteekako ennyondo 3 mu mutwe kuba mwaka faanani omukyala w'omusajja oyo nga z'okunaaza mayiti ku mwaka faanani maama azaala omwana oyo ng'alabe emisumaali egyo 6 mu mutwe ogenda kimujjako otya ku bwongo olunaku lw'enkomero Allah aleeta omutabuliiki oyo eyakuba emisumaali mu mutwe gw'omwana naga oli mutemu nga n'ennyoko teyakimanyako nti watta ku muntu yensonga kya Allah fa'tarafu bidhanbihim ng'eyalikola yabagamba wallahi namutta bakituufu wamutta kati yawumuddin olwo olunaku obuzibu bwe luyina tugenda bagenda tuwa ebbanga bajjeyo kasasiro mungi okumanya okusasiro kw'olunaku olwo kwagazibwamukko mbaka yalaga nti ebisolo alhayawanat zonna ensolo bwe muzimanyi teri nsolo egenda kuyingira jjana wadde muliro so nga byaliwo nga bisinza businza tebina mpeera ya muliro tebina mpeera ya jjana naye tuvunaanwa okubiisa obulungi bisobola okufuuka ensonga y'omuliro gwe bejja naayo era waliwo omukyala ayogerwako lwa kapa kufuna jjana imagine kapa tuvunaanwa obiisa obulungi olw'okubifunako ejjana so nga bw'obiisa obubi ne biwaaba ewa Allah byo tebiina mpeera ya muliro wadde ejjana wabula bifiiriza ggwe ebisolo kati ate awo saasira eyatta yawumuddin tugenda kusasula ekyo beerawo ng'okyetegese nga mbaga waliwo ebisaana okuddizibwayo bilmantiqun nga si byakwogera wabula byakukwata mu mukono kuzzaayo byakataka kalo nakabba myaka 6 emabega awantu wano nabbawo nga wagula emitwalo 6 mwegi bampaawo miliyoni 7 ndi omuliro gwange oba nkite salawo ku 2 nkiddemu salawo ku 2 kataka wakabbaka mitwalo 10 n'emeka bagulawo miliyoni 7 londako okulya omuliro oba okukazaayo ne wabaawo Allah byatuvunaana byo nga byakuzzaayo mu kumwerenyeza gamba ng'obwamalaaya نقول أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه naye omuddu ono wanonye ssente ze mu nnyumba bwe wanonye ssente noleka nga omwana we omusse notta mukazi we naye n'omutta ssente zino bw'ozikozemu by'ozikozemu n'ogaggawala oyagala kukwata bumbi bunaku buzza ozimbeko n'omuzikiti oyinza obbizza abantu bano bewatta ogenda kubajjawa ebyo nga biggwera wa Allah mbaka kyagamba nti adhulumun laha 3 aqsam obulyazaamaanya bw'obwetegereza munda bulimu emiteeko emeka adhulumu yughfal olwo obulyazaamaanya Allah bwasonyiwa nabuleka obwo nga buli wakati wo naye mulyazaamaanyiza
oganye kusala oyina olunaku lwotasiibye omulyaza amanyiza obbye yagamba nti wa dhulumun lam yatrukuhu llah n'obulyaza amaanya Allah bw'atasobola kuleka kutambula okuleka nga obulyaza amaanyi omaze kunoonya gwewabukolako n'abagatta naga kali muyimirire awo nabo gye buli wa dhulumun lam yughfal n'obulyaza amaanya nga ne bw'omwegayirira otya tasobola kukusonyiwa ng'otuuse mu maaso ge bwe bukiriko kyeka oye kukyogerera wano bwe kikulema nogaka kagere gya mugambira eri tebakulya ennusu fa inna shirikun la dhulumun adhim sina bulyaza amaanya butuuka bukiriko naye olaba bwakulekeddewo bulyaza amaanya bwataleka yaga nti obwo si bwange muddu ono wajja nejjambiya n'otema omwana we n'atunula bw'ati nga musayi guyiika n'otema mukazi we naye n'omutema kati obwo si bwange wabula omuddu we mugenda kudda wali ebbali alina byagala okubuuza n'ebigambo ebyo nabbi ebitugamba muddu najja navuga nti lima kataltani nze ne famire yaffe tubuuza lwaki wanzita kubanga nemulumbe bakibuuza yasse waaki Allah kyazza lima kataltani lwaki wanzita kyansaba kunsonyiwa nga yubaddilu hasanatuhu bisayiatuhu mutu agati nkusonyiwe nga Allah alina kujjayo birungi byeno biteeka eno addire ebibi byeno abiteekewa nabbi yabuuza sallallahu alaihi wasallam bamubuuza nti bw'aliwo omuddu ono takyalina birungi bye bawoono birungi bimuweddeko bagenza okukebera muddu mutemu ate zaka alina weegi muddu mutemu ramadana alina weegi muddu mutemu tasaala kati ebirungi babijjewa yaga nti fayukathiru sayiatuhu Allah agenda kuddira amazambi gonna agasigadde agali famire yeeno bye batta agajjeyo agabigike sayidi yeeno fayudkhiluhu ljanna famire eno eyafiirwa abantu baayo Allah agenda bawa ejjanna olaba ali mukusasuza tusasula bwe yayogera ku b'ettaka ababbi b'ettaka mwewulire tolinayo kataka kabbe bwe yayogera ku bantu b'ettaka yaga ŋŋenda baleeta ku lunaku lw'enkomero n'akataka ke wabba nkasale mu foomu ya katoosi ka mugaati kino kinenemu mu toosi ya mugaati nkasale akabajjaako nga nkajja ku nsi eno paka weekoma nkatuuse ku nsi ey'okubiri paka weekoma katuuse ku nsi ey'okusatu paka weekoma ntuuse wansi awayitibwa sijjiini ensi omusanvu gye zikoma nkuggireyo akabaati ako n'obuwanvu bwako nkakutikke nkaagala ojje nako mu maaso ku lunaku lw'enkomerero oba mukitegedde ekyo mukitegedde nkinyonnyole ntya okitegedde muganda wange akantu ke wabba akataka ako nkasalemu nkakolemu nga toosi y'omugaati ki kati etoosi ngisale mu nsi salemu katoosi kamu kake kagende ku nsi ey'okubiri kagende ku nsi ey'okusatu katuuke ku nsi ey'omusanvu katoosi ako nkasikeyo mumpulira nkakutikke twagala okatuleetere ku lunaku lw'enkomerero yeyo valiyu y'omuntu eyabba akataka aw liman baddara man naara al arda oba eyakuula oluwaanyi we lukoma n'ayongezayokko temulimu toka kataka nzijamada nja kutta egenda omutte ojja kwetikka gye tugenda oli okwetikka olunaku oluliko okusasula amabanja ebitono n'ebinene mwituze okwenyeza Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala hadith jitwasabulika nti haramun ala qaryatin ahlaknaha wetwalabira nti amazambi ganenya bali naffe tugakola mazambi gali mu kunenya bali naffe tugakola kati ng'ekyangu oba ekyokukola ki kwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga gwe kati enkizo gy'oyina
oli gy'atalina yeey'okuba nti gwe olina chance eyogera eyeenenya ate ye takyayogera. yagamba omuwandiisi wano nti la tahzan fa innama tuhzanu li ajli sayantahi fa inna almauta muqaddim ala likulli الظالم والمظلوم والقوي والضعيف والغني والفقير فلست بدعا من الناس أن تموت. نيوتكو ماو agatuddamu kunakuwala nnyo kubanga okunakuwala okususse nakwera kubanga okuseetika okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala kyato kyessaamu kifiiringa zembeera zimula zitomera abantu naye kuba kufa ekyo ekintu kiba kirimu ajali za Allah subhanahu n'okulwala katolwalira tonakuwaliranga nnyo mu bulwadde aye tonyigiranga nnyo mu kufiirwa tobere bwavu ebyo ne bimula bituuka ku bantu bigendere bisetingi Allah aba yabigera nti kino ekiseera alibeera kireka tonakuwala nnyo bonaana kuwala ennyo kigenda kwerabiza ebbaliro wal akhiratun khayrun laka min al ula temwerabira nti eri gye tugenda we wali ebirungi okusinga eno. Ab'ebitiibwa y'ensonga lwaki waliwo ayaatu ezimu z'ogwako naye mu Kulaani n'ogamba baseeka wange ono eno teyagyetegereza kyekyamuleetedde obusungu okuvuma ono. Abantu bano abatali basiraamu kino kankibabuulire abantu abatali basiraamu ife okwogeraganya nabo basiramuke tulina kubakwatanga kyatika oba kumukategedde tulina kubakwatanga kyatika n'akuvuma n'otazza nayo olw'ensonga ky'omugjamu gw'okimanyi ky'omuteekamu okola ki bw'onaalaga embeera yonna etawooma etanyuma gy'ali tosobola mujja mu kintu ekyo. Yamuntegere bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala olw'okuba nti ekitonde akyagala nnyo okusinga ne maama waakuzaala Allah akwagala okusinga nnyo kakuzaala olw'ensonga akumanya okusinga abakuzaala yakumanya okyali kaji fi butuni ummahatikum teriyo kitonde kiri mu nsi kimanyi kinnakyo okusinga Allah nakumutuuka tekiriyo nennyo kakuzaala tamanyi ddoboozi lyo ttuufu kubanga bw'aba amanyi eddoboozi n'ebikwatako ate ayinza obutamanya kikuli munda. Allah akimanyi nti enkya olwala oli propate ye yakola na mukono byonna ebitambula yabikutte bw'ati n'ekitabo tabimanyi. Muntegedde? Kati Allah mu kwagala ekitonde bwe kiba kikoze ensobi yandibadde asinga okunyiiga ne bwe kiba kikoze ekirungi era yakusinga okusanyuka. Njagala no mubitegere bulungi. Oli nannyini property Allah subhanahu wa ta'ala bw'eba property ye erina kyekoze erizaati nga nnungi zisinga kusanyusa nannyini bwe ziba zizze nga mbi era zisinga kunyiizaani. Kyova olaba teri yayagala mwana kusinga muzadde amuzaala n'obusiraamu tebukkiriza kutta muzadde nga si omwana we ate bukkiriza batta omulala nga si omuntu. Ne bagamba olaba amuzaala amusse musooke mumuteeka awantu tunoonyereza ebbanga kitegeeza asinga okwagala omwana yona akola ki amuzaala kati ate eyamutonda ate amwagala okusinga amuzaala. Eyo property ya Allah subhanahu wa ta'ala kibula gikujjako n'okaba amaziga kintu kye. Abantu abatali basiraamu abo mulaba Allah abamanyi nnyo okusinga mmwe obutabeera bwabwe mu busiraamu kigenderere nsonga ezimu yazituwa zimu n'azisirikira
naye genda ng'onoonya mu Qur'ani nga Allah ayagala kwogeraganyaako nabo ng'abatumira bannabbi ekitiibwa empisa ze yakozesa ng'ayogeraganyaako nabo abatali basiraamu abo kubanga mb'omulimu abakulembeze gw'otajja kujja ng'oba muka si buli omu nti ayogeraganya naye si buli omu nti onaamusangawo naddala abo boosoma mu Qur'ani nga balina ekitiibwa ky'obwakabaka bangi mu Qur'ani balina nga 9 lumu yatuuka okola statement Musa yalina muganda wa Harun ono ng'alina obuzibu bw'olulimi kunanaagira ate ono nga mulungi mu lulimi nga luggula bulungi n'atuuka omuwa muganda we babona n'abafuula bannabbi bameka ono ayambeko for his interpretation kubigonza ono bw'ananaagira nekikanga 5 ono asijjayo mangu tujja kugenda agambye tujja kugenda nga lwa 6 agambye tugenda lwa 6 bajjanga abantu bangi agambye bajje 3 mukitegedde n'asindika bannabbi bameka abasindike wa saabonoonefu atabangawo mu Qur'ani naga nti idhahaba ila firauna innahu tagha Musa ne Harun mugende wa Farao lyerinnya lye musajja oyo asusse okwekuza awo yantaddewo ekivumo nga kinene muŋŋendere eri embwa eyo mugende mukoleko ne shaitani eyo muŋŋambire omujego oyo muŋŋambire eyo musiru mugambe walumba oyo yagamba mugende muŋŋambire Farao asusse okwekuza waquula olwo bali babiri bwe muba mwogeraganya naye mmwe ababiri Musa naani nga mwogeraganya naye nga mutuuseewo mukose layina ebigambo mubyambaze mumusuutemu mumuwaane musabike ebigambo mulete ebigambo nga bisesaamuko bigambo ebireeta akamwenyo oyo akulagirira nannyini eggulu akutume w'omwonoonefu gwasobola okutta nga takutumye eyo gwani ayita kabaka wa Buganda omushiriku direct live wabanga Allah kyamulema okuyita omukafiri oyo direct gwani nodde ku president atwala eggwanga president mulamba oli naawe mulanga alinga nga omula mutabani we oli naawe mwanakola bwati weerabidde nti omukulembeze yenna gy'afa kafiruhum wa mu'minuhum kaabenga musiraamu basimuki Allah bw'amala omuwa audience y'abantu n'agikwata bwati bino wammanga binanga Allah abiteeka mu mukono gwe ya'lamu annahu yurziqu yut'im buli omuddu lwafuna obukulembeze ne bwabeera erosi magezi gamugamba nti okulya kw'abanaku kuli mukono gwe magezi gamugamba nti okulya kw'abanaku kuli mukono gwe bw'obanga olina ky'oyagala ewooyo ojjanga mpola kubanga ekyo Allah yakiteeka ku bwongo Museveni akimanyi bulungi nti okufuna kwammwe yakute bwati bw'oba okimanyi nti ekyo Allah yakimuteeka mu bwongo direct bw'obanga olina ky'oyagala ojjanga mpola yagamba alqatla okutta mukono gw'omukulembeze Allah akuwewula era ye bwatta omuntu osemba bule naawe wabboda notta omuntu tolowooza nti kunaku lw'enkomerero ogenda kujja bakuvunaana n'omukulembeze w'eggwanga yaliyo ng'amutta weyasindika musirikale gwe wagenda ne booda yo direct notta omuntu ono musirikale we yatta omuntu eno direct speech eno indirect speech mubitegeera okutta omukulembeze kusembera olw'okwagala entebe eno gy'alimu mwe temumanyi kyekitegeeza kujja wantu ng'abantu 8 tebannalya mmere okumala essaawa ezi balinze kulabako just kulabako manyi ekitegeeza
kimanyi tuwebaka ng'owulira oli mutuufu wa kwebaka district namba erinza osayiningeko nti babakolera oluguudo esali zizo balinza omuntu ogwo oyo bwagamba nti abeeyo baffe Allah akyangwiza ku mukono kati alina levo Allah gyamukwatamu mu Qur'an endala hatta n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayogeranga yaganye nabo balina embiri balina ssente n'atuuka mumulabula mu Qur'an fala tagurannakum alhayatu dunya فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا يغرنكم تقلب الذين كفروا في البلاد أمرابولا نبغى محمد تقوام توييكا ng'olaba abantu abali mu nsi abazannyira amateeka agange balina ebintu ebisasamaza balina embiri balina amagi balina emmotoka balina abakuumi nga bw'ayitawoga maama tokikolanga mataun qalil wano muliwo emyaka 10 laba kembadde njagala wano muliwo emyaka meka wal akhiratu khairul laka bw'oba oyina ekisinga omuntu ayina enkota lwaki omwana w'omuno omuvuma omusajja ono kimanyi mukulembeze Allah amumoda abikugambye ne mukulana abikunyumiriza naga byayina togeza ne bikuzimbya omutima tobivumirira muveeko wano muliwo emyaka 10 oyina enkota ayina omunwe lwaki ovuma ow'omunwe otegeera mukwate bulungi omugambe jankutwale ku nkota ega toddamu kummanya nawe mbwaggweri bw'oba kusiŋŋaana omutamiivu ng'ayina byawe mulanga nawe omuddiza tutunuulira obwongo bwa Saidi etugamba Saidi gwe mutamiivu ebyo byalina okwogera muntegedde Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okusenguka okwasooka mu busiraamu kwaliko Habasha mu Ethiopia yayita Uthmani n'abasajja 10 nga yalina bakulembera n'ayita omukyala we Ruqayya n'abakyala abo be bantu 10 bameka n'abagamba nti falamma ishtadda al-adha bil muslimin wal istihzaa'i bihi okututta kususse n'okutunyigiriza abakasiramu kako 15 soke mudduke gere mu Ethiopia yabasindika mu Afrika baba ejabasindika kabaka wa Yesu musiraamu uli ekigambo ekyo asiramu sebamutire Saudi kubanga statement egandi falamma ishtadda al-adha bil mu'minin wal istihzaa'i bihim kiba to punctuate somebody to treat somebody in an unfriendly way okutulugunya okunyigiriza okututta bwe byasuka ku basiraamu abaaliwo abatono n'abayita n'abagamba tugenda kwekweka ku Ethiopia Usmani akulembera abasajja 10 mukazi wa akulembera abakyala bameka bajja mu Ethiopia wa kabaka atali musiraamu lwaki yanoonya abasiraamu gye bali n'abasindika eyo bwekirotegero n'amagezi tobimanyi tomanyi tareekhe ne batuuka mu Ethiopia mbawandika ekiwandiiko balina abaana abato musajja n'akifuna kabaka ayitibwa Najashi aga be baani abo ba Muhammad yani bwe bajje ne bajja nga ne Bilali abali mu mugongo kwe kusoma aya nga basaba Allah asukaka kanyo omusajja bakankana bati si musiraamu n'abaaniriza gamba babeeraawo kujja kuleba ensonga zaabwe ebbanga libaamala baava omusajja asiramuse lwaki nabbi teyanoonya kabaka mukatuliki manyaga musiraamu n'abasindikawa ekyo noyo taarikhi tomumanyi gwe tokimanyiiko nti Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo ba ahlu kitaabi balina ekyama ekyekwese munda mukiri mukimanyi Allah yabateekawo nga balimu emigaso gyammwe egyekwese munda nammwe mulina emigaso gyabwe fil hayati dunya mu bulamu bwaki obwensi ekyo tokimanyi bonaggulawo adaawa ku bulabe ku ye
ayinza okwegoba ne mwawukana ojja kufiirwa emigaso egyo weegiri. Gwe tokimanyi nti bannabbi bonna abasinga abataano bannanyini akiida betusomako famire zaabwe nkufaalu? Bannange Allah yali mubi okuddira bali embizzi aye bazaale nabbi. Waliwo ebyama ebyekwese mu bantu abo. Ekyama ekisooka mbaka yagamba nti Allah bwanajjawo abantu abo amakubo gagenda kubatama. Kyo kiwulidde? Bwanajjawo abantu abo amakubo gagenda kubatama. Ogenda okuva mu nnyumba nga musamu munne ali kawempe, okulingiza ng'okubira ali ntebe, ekyalo kijja kukutama. Babeeramu okuwa kamfati fune wotegera amannyo. Kawulidde ako? Nsajja kukutama bw'onaabeerawa. Ekyo kimu. Ekyokubiri, tulina muamala ezitugatta ez'ensi ez'obubumbwa buno butandikirwako. Omulingo okufiirwa afanga bw'ofa. Bw'onaafiirwa nga muganda omusamu ali kyengera nasobola okubeera ne mayito bw'omu. Kulabanga mu magezi kijja mulange nga bali mukafiiri. Mugende ku nnyimbe z'abantu aja afudde ava bweru, musiraamu mulamba na ku muziba n'aliza, ogenza okugenda ku ntaana emmanju ng'ab'omwenge bali ku ntaana batu 7. Muntu wetu nywe ebasima. Egyo migaso mbulamu obwensi ogyagala. Ofumbiza muwalawo omwagalawo okubeerawo wadde tawusuwa luganda lwo. Ekyakubiri. Ekyokusatu emigaso egiri mu bantu abatali basiraamu mugye mutalaba. Allah akweka emisaayi emirungi mu muntu gw'aba ayagadde. Ng'omuddu muli wa mbizzi koyi ku kyalo naye nga ne bw'omuwa 10,000 mmeka nga bw'ozireseewo bw'ozisiŋŋaana. N'osiŋŋaana omutabuliki nga ekirevu kireebeeta ng'obubbi yasinga mu Kampala. Allah akweka emisaayi w'abayagadde. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakitenda ku basajja be. Abubakari asiramuka busiramusi tato si musiraamu. Umaru tato si musiraamu. Usmani si musiraamu. Naye abavubuka abo bw'awangaala nabo n'akula nabo ne batandika okukaddiwa, empisa zaabwe n'embeera zaabwe yakola statement eno. Yagaa nti inna khiyarukum. Basajja mmwe obulungi bwe tubafunyeemu, obulungi bw'embalabyemu za Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu abnaul kuffar. Neewuunya mwali baana b'abakufaaru. Fa aslamu ne musiramuka naye nkakasizza bakitammwe baawasa bulungi ne bazaalira ummekula. Oba bawana baki? Bawana baki? Era bakitammwe baawasa bulungi ne batuzaalira ekkula z'abaana. Oyinza omusiŋŋaana omuddu akeera ku kereziya buli lunaku ebya Allah teyabimuwa. Naye mbakakasa ng'oyo omukyala gw'olaba ne famire ye temuli bwamalaaya. Ogenza okugenda mu maka g'omukulu w'ettwale gwe gaba naye lwakuba musiraamu munnange naye osasa ndiwasizza omwana ayina ng'embwa. Naye ng'omwana wakyaganye shahada. Inna khiyarukum. Allah akweka emisaayi emirungi abo waba ayagadde. Abantu abo lwaki weebali tubasomerako eddiini. Kokawulidde? Tubasomerako ki? Tewanditegedde ggwe bizibu biri mu mwenge singa teri wagunywa. Naye omuddu ono amala gunywa n'ayonoona mu ngoye n'ajja mu baana be basiniya 4 n'abagamba ngenda bayira amazzi. N'olaba okutyobooka n'okuswala okuli mu mwenge gwe n'oyiga omwenge. Singa tebaliwo ng'obiwulira mu ngero singa tolina kwosomera tobavumanga. Obutaluŋŋama butajja mu busiraamu kiri mukono gwani? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi. Muddu ono nonya amakubo g'omutuusaako mu message tomuvuma, tomukwatibwa busungu, tosobola mumusiramula ggwe. Asiramula aliwa? Genda mu famire zaffe olabe. Nze gwe mulaba bankolako akantu agula okujja nkyakajjukira.
nekannema n'okuva ku mutima twalina kitaffe omuto nga si musiraamu muli wambizi mulungi nga lino ziyigga mbamaze senior 6 munemanyi senior 6 ga bwebeera somye eddiini yange yayo abaana bato mukambwe ina kulaane yange zaali ssaawa emu taata naŋŋamba olwali ovuga eggaali ogenda kusula wa taatawo gyagenda jansindika saagala kulinnyayo oyo muli wambizi ataaziyigga naŋŋamba nkikugambye genda kali nyina byenjagala nakankana nenjivuga neŋŋenda ntuuka kusaawa nga 3 ez'ekiro mwali yeefumbira talina mukazi n'ennyama yo njiraba weeri awo nengezaako okupalapalanya nga bwenzayo nti ogenda nkeera tena woosaalira amanye omwana omukambwe ku ddiini ndyawo neekontro neesooza ziba ziweera ssaawa 8 ez'ekiro musajja n'akwata eddiba li n'alyambala yayigirangamu n'effumu najja nga alina obuntu mukaleku naga bw'otanywa bino okufa oba okulya embezi ndaga nti Allah wange ongeredde gaba mpe mbinywe nembinywa kumakya obudde bukeera nfubutuka ŋŋenda njwera kwetuka na bwetuzi so nga mission eriwo bansindikayo nnyweyo eddagala ly'okulya ennyama nga yalimanyi yekka bw'ati ery'okuyiga okulya ki ng'ennyama yannema nagenda okutuuka eka nkaaba mbanyumiza nti oli omutemu omuve busi naga nti yakuwadde eddagala agumaze firimu yakoma awo bayina emigaso mu nsi asobola okuba nga ye iraaji w'ekyalo nga yazaaza abakazi balima eddagala ly'omusota ego ekyo mukufaalu n'ovuma munoonye embeera abantu abo engeri gy'obajjeeyo lwaki ne Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabanga ayogeraganya ne bafalaawo ne baani ng'abantu abo abayita wala lwaki baba bayina kye bayina ate okubateekawo kwalina ensonga ze nnyingi ezimu tazoogera muntegedde anti Ibrahimu mwava azalibwa Azal fan Jamal abajja masanamu ga mukereziya yazala Ibrahimu yonna tawhidi gwe muwulya mu Kulaane obusiraamu obunywevu Ibrahimu taatawe muki genda osome Muhammadin sallallahu alaihi wasallam temukimanyi famire ye oyo Allah bw'aga nti wa innaka la ala khuluqin azim bukyanga ntonda nsi sinayo musajja alina mpisa nga ggwe ng'ate yatuga nti fa innal irqa dassas musayi gujja gwegoba yagujjawa si bajjajjaabe basiraamu kati oyinza okulaba omusajja si musiraamu naye nga Allah yamuteekawo mu nsi ng'alina emigaso gyo lwana nnyo emigaso egyo gijjeyo mpola yasomesa chemistry yeka yammanyi naye ate anywa omwenge nga mulina omuleeta mu baana bamuggyeko irimu eyo ntegeera yawala noonya emigaso egiri mu batali basiraamu la tasubuhum tobavuma wala tumarru lahum tobakakkanya Allah ine ensonga ze lwaki tafuula nsi yonna nsiraamu nsonga yagireeta nogireeta yagamba kukyaga nali nkisobola mpaka natandika obbawo egimu ku migaso lwaki bwebali yagamba amakubo gajja batama oyagala okugenda ekyengero ogivuge ng'oli bwomu naye oba kawalya tula tugende naawe nemugenda nga mukuba olwali nekawalya owebeko buli ntaana ekulemeredde mukyali muzikiti mukwesika mugenza okujja nga abatamivu etaana bagimaze mutuweeza omwenge kakaaga kamala temugiziikamu munoonye emigaso gyabwe egyo nabbi gy'abagamba lwaki ku lunaku lw'enkomerero mugenda kulaba abantu abo bayinza obutajja mu maaso ga Allah bawajjana n'abatalawa n'abayagadde naye basobola okuba nga wabali azaamangu olina kumala basasula kyo kiwulidde nza kuba muli azaamangu olina kumala mumusasula kana kiwuliddeko ekigambo ekyo tikyawoomye genda osome essula eyitibwa Al-An'am embaseerabidde Allah ng'atugaana okuvuma bakatonda baabwe
tera bajja kuvuma Allah wammwe yatugaana kati okuvuma sikubuli Allah subhanahu wa ta'ala wadde bannabbi era olaba eggume kyanjawulo okuvuma eggume Allah erigana omubaka aga sinkola yamumanyi era bwe yalina omugagga ng'alina ddiiremu gyakutwa ne banne nga banyumya emboozi egenda mu maaso nabinagayo okunyumirwa emboozi y'abagagga abo ne beeyongera basatu banna ne yeeyongera olwo omusajja yajjanga mwavu naye yalina ensonga ye kale ensonga ye nnafu yakutegeera n'alemerako amugazi nasoose Allah yassa aya nga nenya nnabbi fa ku bagagga temukulembeze sooka gy'olira abanaku bano habasa watawalla anjahula ama tokola omusajja olanga muzibe aleeta ensonga olabanga ey'okusaaga ezaabano zowadde obudde sooka oveeyo naawe Allah yamugjayo mukulembeza kakkane kati ate okuvuma abaavumye yenna kiba kibi si nsonga avumye munene oba avumye mutono saidi yombi kuvuma kubi tekulinayo kawaayiro konna mu busiraamu olwoseke yafaako lumu muddu nafulumya ekigambo ekitaawooma muddu okumulondola nga amaze okufa nakyo kibi muddu wamala okufa yenkatwa tuberekaawo anti agenze okuzza abafiirwa bano emitima tobakyojja tobalemerako kale ab'ebitiibwa ensonga eyo si nnungi kubanga si ya Allah subhanahu wa ta'ala ate si yambaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maliza n'obugambo buno busatu omuyembe bagamba bulijjo nti okufuna erinnya lyagwo nti muyembe olw'ebibala ebyo ebibalako bye omuyembe mulwane nnyo muteekewo ebintu ebinaaboogerwako nga birungi nga mugenze mutabani waleme kujja ku mukolo bamwanjule nga bagamba nti omwana w'omuwemuzi tuula wano noonya erinnya lyogenda okulekawo kubanga n'omuyembe okumanya nti muyembe lwakuba nti gubala emiki kanoonya ebibala ebyo bananyumya ng'ogenze ekyo kimu ekyokubiri omuntu yenna atakkiriza nti nasobezza ojja kuba muzibu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kubanga omuntu amala kutya bantu banne natya Allah subhanahu wa ta'ala omwana ono ekimutiisa omuzadde si lwakuba nti omuzadde agenda mumukuba wabula kutya nti nava mu ono waatali siriiwo olina kumala kulaba woono gwolaba togola waba akaabya amaziga wa Allah tekukaba amaziga kati mulwane ennyo musooke bano abantu bamusookerwako bano abali ekumpi bano bayise bulungi newe Allah ojja kuba okwesiima kati muntu munnoono muleme kunoonya byewala kwagala Allah nga batokola ki ye maama wo kolagana ne imaamu wo kwenkolako ne muganda wo newalijja na wano si wali mwega mulowooza era newunya bahaja bafiire e Makka nogenda e Makka emirundi 9 naye ng'okimanyi bulungi toyinayo mwana wa muganda wo n'omu alina nnyumba olina ensonyi ezo miliyoni 8 olaba ng'akola ibaada naye olina ebbanja ery'omusaayi nabalaamira okuyunga oluganda naye mbagamba ekyo kyekikutula omuntu kujja naye lwaki obeera e Makka n'ozimba ennyumba ya miliyoni 4 n'oyita famire yonna ejjeso beguliwo ennyumbayo ne batuuka ku geeti nga geeti yokka ezimbira bamaama b'abato obuyumba 8 tuli ku geeti emusirikale kajjaawo ogiyita mirembe beetegereza bati bali mu kolima musayiri yazifuna bane Mungu agaba Kampala yonna ya mwana yenna omuntu omu bwati ndabira ettaala lyogeranga muntu leero kati wano bayitawo batya bannaye eno ennyumba ya mwana yekka bwati ebyo olaba basasamala ebyo ze video Allah zagenda okukulaga nga bali mu kunaaza odde nnyoko omuto ayasamire ku ttaala nnyoko omuto muganda wa nnyoko taata w'omuto yasigalawo ddala muganda wa kitaawo ddala ali ku geeti yeetegereza bwati laga ono omwana yabba nzibe no gavumenti malabe yawa ssente naye omujje mu kyalo musasulidde amafuta gy'omwasamye ku mataala
ogiyita mirembe. Kati muleme kwerimba nti mwagala ejjana. Ejjana ebeera kuba n'abasookerwako. Olina imaamu ku kyalo akaddiye tasobola kuvuga ppiki mpya, naye osobola okusibulula abantu e Kampala milioni 9 ku muzikiti. Olina ensonyi? Kulaba nga bikwatagana. Abantu bana bagenda okukunaaza mu kuba essimu nga Haaji yakafa. Imaamu tugambire abantu abo guli afudde. Lwaki okubidde gundi basiraamu bowe Mamba. Tugamba ab'Emmamba bano ab'Ekatwe bagende basome mu kyalo. Kati ejjana muginoonye mu bantu abatuufu. Olina omukazi yaleeta baganda be bonna bali awo. Ina amaka gagenda nga mansion gali awo essabo lyo. Bano bali muziki, bano bali mu swimming pool, bano bali eno. Nnyinimu oli mwazikali. Subhanallah, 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 subhanallah. Bw'oyita mbwoti mu compound nga shaitwanu. Mpola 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 mpola. Bano bakuba emipiira beeyambudde, bano bali mu mazzi, bano balaba firimu, bano bali ku bino. Ayita muno ogukanzu. Subhanallah, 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 subhanallah. Wandibadde okutta ssente ezo n'ogenda oweerera abaana ba muganda wo ogwo musaayi gwo. Kati ejjana tosobola gwe kwagala nnyo Allah nnyo. Olina kusooka ne ku ntandikwa ye mbaka wo, ye maama wo, ye baganda bo, ye nnyoko oludde ku Allah odde waggulu. Kubanga Allah byakulagira bijja kulema okukola bano abakuliranye nga bakaba amaziga. Lwaki Peter ono omubbi ekibanja? Kabaka wa Buganda omuyisa omukafiiri ogenda kubeera wa? Singa aleeta etteeka mu ggwanga n'alitwale wa mukulu munne ye Museveni, ye gavumenti ey'owakati neye Mmengo, ega nti abasamba tuviire, basamba tuviire. Bw'aba Muhammad awandiikira ani wa Ethiopia, naye Usmani bw'otuukayo mu ŋŋambire Muhammad asaba ku bubudamu, yali asobola okugamba Allah nzigiraawo omukufaaru oyo ndeeta abantu bange, era kisobola? Naye kagenda mwogeraganyemu ne kabaka we Najashi, nga nsindiseyo abantu bange baberekaawo. Kabaka wa Buganda omuvumu alina ettaka, alina obuyinza, alina obukulembeze. Muvuma Museveni bavuma aba mwana omuto, oyo naawemula Museveni ebitagambika, naavuma n'akola bw'ati. Ne singa ebivume babivuma maama wo osanyuka? Singa ebivume babyolekeza nnyoko ng'osanyuka? Oba mulabanga ebyokusaaga gavumenti yantama, yakutama ebivumo by'ovumye omuddu oyo singa Allah enkyakuyita. Ab'ebitiibwa, ne bwe kuba kunakuwala na kunyigirizibwa, tusigala nga tuyita mu makubo agatuweesa ejjana. Ne bwe kuba kufiirwa ng'okaaba, osigala ng'otambulira mu makubo agakulekera ensa. Ne lwaki kabaka omuvumye? Songa kijoogo nga waliwo eyatta abantu lwatu, daga mugamba Katonda akole kyayagala, lwatu atta abantu, Allah n'atamuvuma. Abantu aboogerwako abana abasinga okututemula n'okututta ye Uqbata ibn Abi Mu'ayt, ye Walid ibn Mughira, ye Abi Lahabi, ye Abu Jahal. Bantu bameka? Abo nga bw'obawulira bonna abana, tewaliiwo lunaku wadde nolu ng'ayina edduwa gy'asaba naga nti embizzeeyo saba efe, taluyinaayo. Era asobola okubavuma, tiyabavuma, ayina ovuma kabaka. Kujeregerera okuvuma kulimu ebizibu bingi, kubanga abantu bano abatali basiraamu balina emigaso gyabwe gimanyiddwa, bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina obusobozi obujjawo embwa eggwe obwina mu nsi, bitonde bye. Alina n'ensolo ki yaleeta embwa mu nsi, ono gwevuma akuviire, kulaba nga kisoboka. Ebizibu ebikivaamu yu'silul adaawa, bwe mutandika okulyaŋŋana muteekawo obulabe. Hasiful qatla, mugenda kwetta. Mabnu siyas, mugenda kwebala mu maali. Tongulako, mugenda kugenda awo. Ebyo abikunyumiza beemabega abalongoofu babimanyi, bamanyi ebizibu byabyo kati byoleeta. Kati Allah subhanahu wa ta'ala n'abo be mulaba nga abatali basiraamu abamanyi.
era tovanga mu kigambo kigamba nti nalonze maali awo ne bangambe si ya musiraamu eyo riziki maksum Allah yalese ani akusesa maali ya mkufaru riziki maksum abojagala yigeno be yanyoko kweyo maali yo wana bagaba zakatu mali bajja kuyita nti wabba niyo no muddu gwotwalidde mu maali etakeera nkokukola gwogendo bbe muba musikira toliimu Choka chabi nuli muslimu si muslimu mwe mali. Mubiteka abaslimu. Embi yetagamo okwegendereza ennyo mbagambe kuna kulwa enkomerero ne bano be muyita bamulabanga abakufaru abamanyi dana babaagala. Ayina n'ensonga ze lwaki webali. Mbawaddeko ezimu lwaki abawa amatiribo naago nakuwa olubiri namwe emmundu namuwa biki ensonga yagigamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegan fala yaghurannaka taqalluba alladhina kafaru fil bilad ebintu byolaba bayina embiri bayina emmotoka bayina amaje bayina emmundu bayina sente tebikulya mutima toggwamu mataun qalil wano muliwo emyaka 10 baleke baliyemu myaka emeka nabbi nga afudde ayina emyaka 14 yabulako 10 gwe tonnafa komero yadde kati bikuzimbye mutima omuntu alina akanwe kirya sukaali bwe kuzuula gwe watulera gwe yagala kumutto bamujega kirya sukaali alina akanwe alina obuntu gunene mukwate bulungi nga bwaliko jjaawo nga liko jja jangu kubanga eyo ffenna gye tuva tubayinayo ali mubayite bajje ku nkota n'amagezi n'empisa n'obwegendereza ekyo bwe kibalema ng'omanya nti ddaawe ekulemye mukizuula olwo tujja kukomaawo njagadde mbalage nti Allah subhanahu wa ta'ala gye tugenda eri wali ebbanja kye tukirabye mukikkiriza era mukimanyi ekyokubiri ab'ebitiibwa tatya bazeeyi nawe tulabyewo nembagamba byemuleesenga bibi bimanyiddwa nebyemuleesenga bika byamaziga weebiri naye mu birungi omulundi ogunajja nja kubalaga ebimu ku birungi byammwe kubanga omuntu taba mubi yenna abazeeyi balina ebirungi byabwe bibaleetedde ensi n'amaziga ge tukabye olw'okubeera bo tugamanyi obwenzi bwonna obusinga ebitundu 10 abazeeyi abo enziku yajja lwa bwenzi bwabwe ezeeyi eyo zaamu neeta siriimu agamba vili gemulaba gokusala gekiyayi bazeeyi empale abavubuka ze bambala ez'ekyayi bazeeyi ebipale bya bottom bye bayambalaga bya beero bazeeyi babitandika ntegerekese naye bayina era ebirungi kwe mukyatambulira mpisa entono zemulaba mu nsi bantu abo mpisa entono zezimulaba entono eziri mu nsi bazeeyi abo ngaoteeka empisa mu mwana oba si musiraamu oba musiraamu ng'era otya n'okubba ewa omuntu nga ajja kukubirayo ate akutwale n'ewammwe era bakkube olwali ogenda omukube epolisi yebalamula okuba otya omwana gw'otazaala olaba n'amuzaala bamwagalira mu kooti ajja nnyonnyola omwana wapisa biri bamukuba bati omuswaza naye luli bakkubanga kiboko nga kkuba pita n'oyagala omuddamu n'akukwata bwati n'akutwala ewa kitaawo n'akukubira ate mu maaso era ga kitaawo ezo empisa zemulaba entono bazeeyi abo muddu n'oyita ku bantu nga tubabuuzizza mulimu abantu abakulu mulimu bakojja uli n'agenda bo tebandabye butaba nampisa muntu okulya ng'otambula butaba nampisa tebabikolanga basajja bakulu kafiruhum wa muminuhum okwemula okususse kuno twaliwo gye lusabikamu ebintu niyo olwaliro omwana akuwandiikira ebbaluwa n'agiwa imaamu mbadde nsaba ngambira agikawalya njagala kugenda ku musaayi nyinayo abalongo bange ewuwe natunulira mutabuliki bwoti njagala kugenda ku musaayi ewange wajjayo abaana bajjayo bati zaali nkoko nga zitambula awandise ebbaluwa ku poliisi nassaako omukono naye omuzeeyi ono mukuteya kwekanga ebbaluwa yeeno yazaala omwana wa neiba n'agiwandika nagira omukulu w'ekibanja naga gunsinza ataddeko omukono agikasimu bwe manga nfudde baleetanga omusaayi gwange agulinza afudde naye ono omutabuliki yeekaza nawa ose millions naga mpiti agisula
naye abalongo bange yeewuwe osina abatuuzaawo nga baleese omutabuliiki n'omuddu abanja abaana butaba nampisa muddu onomukakanyiza emirundi emeka ababbi manya nga ofudde yandisabye alaga nti Allah wansaba ompe ejjana musajja musonyi ne ku byasizza kati agenda kubanja gw'oli mpaaki ggwe mpisa kale empisa twazifuna ku bazeeyi zimulaba eziriwo ab'ebitiibwa eddiini eno gye mulaba entonotono ekyali mu Uganda bazeeyi abo bayiwawo omubiri olwo ebyaliwo ebitawooma babataka abamu n'aguma n'abamu okutayirirwa babatalirirwako obuso ku mwaka faana emyaka 2026 bakakutema ekyabagenda kusala gambako ne basobola kusala nga seri musale kusama ombulesse kuba nange abanyumiza ninyigira emyaka 10 batunda kusomera eyo fenna kate mbuuka engoye kati saasira abalina emyaka 40 ameka buli musajja mukulu oli Saalongo bagenda kusala nekale bikibe munkola bannange teri kusanyalaza teri ki kati obusiraamu bwabwe buzitowa mwako sibe bano najjanga n'obutalumanyi ng'ateeka obisoma mumufunye chance bivudde na mbuto naye kuba mwaka musajja emyaka 40 omugamba alhamdu ne bamale emyaka egi osoma alhamdu egani ate nga ateeka obisaala muba muli kane eddiini eyo tubeebaza eyo gye twava kyemagana nti Allah agenda kuyita omuzeeyi byali bayawangula nga bingi nga birungi nga wangudde ejjana bwe birijja eby'omuzeeyi nga bibisinza obubi agenda kuwangula omuki ati balina ebirungi byabwe bino byokukosa okuwa abakazi ebitiibwa bazeeyi abo biri mu bitandise kati naye edda kyali kimanyiddwa nga omuzeeyi bw'akuza omwana yasooka okunoonya entobe embuzi bye batwalawa n'ekkanzu ya mukulu munne ye n'akuta gwe noonya akayumba mw'omuteeka n'ebirala n'ekibanja baakigabanga naye olwaliro abaana ekibatiisa okosa mukimanyi wano taata tebimukwatako ebyo nakuweerera okuze naawe tandika ebibyo era abantu bangi baawasanga abazeeyi bakoze eki ebyo ebirungi tubyebaza gyebiri naye n'ebizibu byabwe bikola ki omuziki gwe mulaba n'okukirabinga okukyase kuno tuli muzanyi gw'abazeeyi baali bazibu nnyo ku muziki vaa ku muddu omwavu atambula ng'ava mukono agenda mutukula ku booda olwo bagambye gundi agenda kujja kawunda eri wansi ki kawunda oli omumanyi eri wansi ki ajja wano nga yambadde akasuti emikono emimpi ako bonna babutungisa bonna abalina emmwanyi olwo bagenda kukuba muziki bamukaabe baweddeyo bakyali baana bato basinkana abazeeyi bwononefu bwabwe babayimbira twalyako bye twalya balima babuukabuuka kale ku mazambi gaali gaabwe gemabega ge mulimu ge muzanyira mukirabinga ezambi eryammwe kisiyaga kyo kyebeekanga nabo kati gajja kugenda bwebetuna bagambye nti kati n'omuzeeyi ono aluddeko ebbanga atukolanze ebbanga bizibu si byammwe be baleeta omuzeeyi waabwe kigimu ejja kutuuka biidhini taala bafe n'envi zaabwe bagenda omuntu waabwe bwaba Allah amwazeyo obuwangazi emyaka nga 30 mukigumiikirize ajja kuba takyalaba olw'omukulembere abatalaba bw'oba omwongera asatu batakyawulira mukulembere atawulira asatu batakyatambula olw'okulembere atatambula naye nga n'okubonaabona kwe tuliko be bamuleeta bajja Idi Amin omuganda ne baleeta ono tebalina mundu batulanga meeting enkya neggule obugwa enkobe bunanfuusi ne bafulumya munnaabwe ne baleeta kati mugumiikirize mugakaabe mugende ekibi kyammwe hayakumullah wa jazakumullahu khaira subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh